Nnaalinnya Amina Mbiro abaana b'engoma gwe balumiriza okutunda ettaka ly’amasiro ga Ssekabaka Namugala nkumpi kulimalawo. Kyakoze nga n'abalala bazzi babikola tumufumudde mu kifo kino okulaba nga tadda. Kubanga obuvunaanyizibwa buli mu kukuuma tebuli mu kutunda. Olubiri luno lwaliko yiika 15 kyokka katwasigaddewo yiika 2 zokka. Naye zonna zigenze nga tumubuuza abo simanyi mubandekere bwe naalya n'enzi kutanja balaba. Kino kyasitula Ssaabalangira Godfrey Musanje okutuuka mu masiro gano wabula yasanga Nnaalinnya Mbiro yakwatagana ne babuloka ne batunda ekitondo ekyamujja enviiri ku mutwe. Kati Ssaabalangira yawandiika ebbaluwa eza Nnaalinnya ku mabbali n'alagira balonde lubuga omulala wabula omulimu gw'okulonda lubuga n'omusiige gwakwasibwa jjajja w'olulyo olulangira nga ye Edrisa Luwangula Basajjansolo ng'ayambibwako Godfrey Jemba omukulu w'omutuba gwa Golooba Musanje. Ekituleese wano tulagala lubuga agenda okukuuma ebifo bino. Ono abadde awerekeddwa Kabalangira n'abambejja olubadde okutuuka mu lubiri emikolo egy'okutuuza lubuga Aisha Zalwango n'omusiige Simon Kiboneka ne gitandika wabula byonna bigenze maaso nga Nnaalinnya Mbiro yeekwese. Omumbejja Zalwango Aisha Luwangula asiimye Ssaabalangira olw'omulimu gw'akoze okujjako Nnaalinnya Mbiro kuba olubiri lwa Ssekabaka Namugala lwa kitiibwa nnyo mu byafaayo bya Buganda. Obwakabaka bwa Buganda obweyagala okukuuma ennono osooka kukuuma ttaka kubanga ettaka kwe kutudde ennono y'obwakabaka bwa Buganda. Kubanga olwaleero olubiri luno olwa Namugala si lwa mumbejja omu si lwa mulangira omu wabula lwa balangira abambejja n'abaana ba Buganda bonna. Balambuziddwa ebifo ebyatundibwa ne bagenda n'ewa ssentebe w'ekyalo Leonadi Rubyayi ne bamwanjulira abalondeddwa okukuuma olubiri luno. Babadde bakyali awo Nnaalinnya Mbiro n'atuuka ne batabani be ne beesogga olubiri ne bategeeza nga bwebatalina buyinza bumugoba. Abalangira bagezezzaako okumufulumya n'abantu babadde nabo kyokka ne beerema. Afulumye tayingira abiri wabweru. Mufulumye abiri wabweru. Pare pare. Juma. Ah tayingira. Yake sasa tunasoma. Ndanyonya sente wasi. Eh kati wale sasifu na wale. Necho ka wale wenu na wale. Yepesi ile. Ono nabantu be balabye abalangira balemeddeko ne bakwata amafumu ne batwala abantu bane emisinde. Bo abalondeddwa bategeezezza nti bagenda kukuuma amasiro gano obutaddamu kutondebwa. Ekisookera ddala obuvunaanyizibwa obusooka kulwana kifo ekyo ekyayingira mu bwe kiveeyo ekyokubiri okukikuuma. Kuba ennono ekolebwa ku ttaka. Ujja w'ettaka n'ennono oba ogiggyeewo. Mutyaba William yakusakidde ekkulire lino ku Bukedde TV.